Wakati ng'obumenyi bw'amateeka bukyeriise nkuli mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'abakuumaddembe nabo tebatudde era nga mu ssabbiiti ewedde banunudde emmundu 10 okuva mu mikono gy'abakyamu ng'asinziira mu lukungaana lwa bannamawulire Naggulu omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeezezza nga mu ssabbiiti ewedde bwe banunudde emmundu 10 emmundu 6 zanunudde okuva mu bakalamoja abakambwe abakyenyikidde mu muze ogw'okubba ente nya nezinunulwa okuva mu mikono gy'ababbi ekyebando wano mu kibuga Kampala ate endala yanunuddwa aba flying squad mu kabinja akababbi b'eppikipiki mu ssabbiiti eyo ndi ennaku z'omwezi 23 aba UPDF abamu ne ASTU basobola okuteekawo ambush mu kitundu ekya Kocholo Kobulir mu disitulikiti ya Bim ne batayiza abakaramoja abakambwe ne babasuuza emmundu emu abakaramoja abakambwe basatu ne battibwa abaali bagenze okubba ente ate UPDF ne ASTU aba 405 Brigade mu Kotido District ekitundu kye bayita Nakele Dam basobola okutayiza abakaramoja abakambwe ne babasuuza emmundu 4 ne banunula n'ente 10 n'emu ze baali bamaze okunyaga ate abakaramoja abalala 4 abakambwe ate nabo ne battibwa emmundu endala yasobola okununulibwa aba flying squad mu kitundu ekyeggulu ekitundu bakiyita IUA oluvannyuma lwa kabonda akaali kenyigidde mu kutaayiza aba boda mu kitundu ekyo ne baba bako piki so bano basobodde okuzuula emmundu emu ekika kya AK-47 omwami omu gwe bayita Steven yakwatiddwa nga balina master keys ze bakozesa mu kubba boda n'ebizibiti ebirala ababbi abakwatiddwa emmundu ennya ziryoke zizuulwa ekyebando baazinduukiriziddwa poliisi ku ssaawa 9 ez'ekiro ku kisaawe ky'ekyebando ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi guno era nga ku babbi 8 abaasangibwa poliisi yasobola okukwatako babiri omwali n'omugoba wa boda boda akolera ku siteegi y'omukirokole mu bano omunaana mukaaga ku bo baasobola okudduka ne tukwatako babiri omuli Nsuuga Ismail myaka 42 ne Mubiru Elias myaka 6 muvuzi wa boda ekirokole mu kwekebejja bye baali balina twasanga balina emmundu ekika kya AK-47 2 n'amasasi 29 era ng'ennaku z'omwezi 25 poliisi n'ebikongole ebikuumaddembe ebirala balina maama ow'emyaka 25 gwe baakwata ne batabani be babiri okuli ow'emyaka 3 ssaako 5 nga kwosa abawala basatu okuli ow'emyaka 10 13 ssaako ne 15 abaali bagezaako okwesogga eggwanga lya Congo era nga bateeberezebwa nti baali bayingira akabinja k'abayeekera ka ADF okuva mu bitundu by'ejjinja olw'enkolagana gye twali tulina nga tuteebereza twatemyako ku bakuumaddembe ku saidi ye DRC era ne babakwata bulungi nnyo ne babakwasa ebitongole ebikuumaddembe tuli mu bakuumira mu ku Mount Division ya UPDF tusobole okufuna baani abasigadde bawandiisa abantu mu bikolwa eby'obuyeekera mu ggwanga ate ne bagezaako bakukusa okuyingira DRC mu ngeri y'emu poliisi y'entebe yakutte abadde omukozi wa waka Joseph Kadudu ng'ateeberezebwa okutta omwana ow'omwaka ogumu n'ekitundu Natasha Twinomugisha kigambibwa nti Joseph okutta ebbujje lino yatumibwa taata w'omwana Joseph Tumwizi ng'ono yali yamuzaala mu kizibwewe wabula oluvannyuma lw'okutegeezebwa nti ayina okutta omwana ono okufuna emikisa olw'ekivve kye yakola kwe kugula omukozi amutte era ateeberezebwa nti yasooka kutta maama w'omwana ono omwaka oguwedde musawo muganda gwe tutegedde nti gwe balumiriza nti ye Kabuye Alex gwe balumiriza okuba nti neyawabula Tumwezi lejera taata w'omwana okuba nti natta omwana ono basobole okuba nti nebakola emikolo egy'okumunaazaako ebisiraani oluvannyuma lw'okuzaala mu muganda we so kunoonyereza kwatuleeta okwata bano bonna abasatu era tubalina poliisi yaffe ey'entebe ebigambibwa okuba nti no beenyigiramu kusaddaako omwana w'emyaka omwaka gumu n'ekitundu Paulo Mugaba
yabadde kwa Delta TV amasukuru.